yawadde TV olw'okujja n'etutuukirira ate n'eraga amazima mu ggwanga. Abantu abawerera ddala 40 nga batuuze be Ssekiwunga mu disitulikiti y'e Wakiso basiimye Bukedde TV 1 olw'okulaga amawulire agakwata ku muntu wa bulijjo. Okutuuka ku bino kiddiridde omugagganganwa William okugula ettaka kwe bali n'amayumba gaabwe ne gakoonebwa, kyokka oluvannyuma n'akkiriza okutuula nabo bakkaanya ku ky'okukola. Njagala mwami nganwa atambule ku ttaka kuno kwonna atwaga obwinja bwa ploti zino. Ndyoka mubuuze ekibuuzo, mubuuze sikota atudde wano otudde ku ploti ki? Mu lukiiko olubadde olw'ebbugumu nga lukubirizibwa ssentebe wa LC3 Joshua Ssendaula, abatuuze bano balangidde omugagga obutakolera mu mateeka n'atuuka n'okukoona amayumba gaabwe nga tafunye lukusa kuva mu bannamateeka. Owalo mwami nganwa wawasayininga dde ebyapa ne transfer we ziri naye ennyumba y'omukyalo omu wano yakooneddwa. Eri mu kkooti odo omwo oba teriimu? Abakiiziti abatukiise ebigambo byange omwetabikirira mujja kufuna nga bwe twafuzanya. Ngano abagumizze nga bwagenda okutuula n'abakozi be boogeremu balabe engeri gye bagenda okubayambamu kuba abasinga ku bo bali bamaze n'okufuna ebyapa. Mbona ku ttaka lyange ab'ebibanjabeyi byange njagala mbeere nabo sijokubeera nzekka siyinza naye ettaka erirala okufuna nabalaja okugula ettaka eryo nabasuubiza ebyapa era nabyo batandise okuvola. Omu ku batuuze alangidde looya w'omugagga ono obufere nga bwamulumizza okuguza omu ku bannaabwe ebyekwaso Patrick Ploti ey'empewo. Wano abatuuze bavudde mu mbeera ne baagala okutwala looya ono aggalirwe ku poliisi, kyokka abasirikale ne babalemesa nga bagamba nti tebayinza kukikola nga tebayise mu mateeka. Alan Luswata yakusakidde gulye lino ku Rabukedde TV 1. Okay.